lwaki bannabyabufuzi abantu abali mu byobufuzi balwanagana nnyo. You know, chi gwenzo loza nchiringe chili obvious and definitely ebibaranya byabufuzi. Netunulire incidents nge ya Sipapa bwe yabadde. Sipapa esawe eno wa eranga boleka nganyiza obwanga. Oreno yogedde Luganda. Sipapa esawe eno wa NRM tuchimanyi bulungi nnyo. Aitumanyi nti Abe Kamwokya namba esinge ya Kamwokya ya people power. Badenga chairmani wa LC1 wabavuka wa NRM. Enda maso. Kati esawe eno twebuuza lwaki balwanagana nnyo. N'ekirala bayinza kulaba ati okulaba nti eddembe lino libaawo oba kwegamba obutabanguko bwonna bukola ki buvaawo. Tuyinza kukola tutya sayibu. Tuanike na ulinda kwa. Oli muvubuka, oli musajja. Ndi muvubuka. Oli muvubuka, linga guo muvubuka. Nga guo lulenzo luvubuka. Tochisudia nyo. Kalo musajja yogere nzonga yo. Ekisoka. Nzonga hachiba na wafuzi balu anagana. Tebaina issues. Zikola zicho. Tebaina nzonga. Baogana buoganyo. Mtu waogana ya ino budobu. Wala ne mbera mwani madekonga mwani mkwejirega. Mtu aina ibigambe bijirega, yogela chimu na asirika. Ata ina ibigambe bijirega, wogana nyo. Ayagalo kusinga. Kato uo, ibigambe wibigano, ino tekamo ibichi, ibikora. Ransonga, singo wo FDC itawano. Owe nare muna itawano. Ngoe owe FDC, ayogela kubi agenda kore la mundu. Nowe nare muna, ni mku disproving ono bia yogela. Zeni chechi bachikuranya. Ongambi enti indi mubi. Nkukasi zanti siri mubi. Na alwana sawa mmeka. Yes, kari nokso sonkereza mwekuli. Rwa songa anti, si papa mubifabio na wachiche chikutuwa alawa. Eka Mwokya. Kari wapoze Eka Mwokya. Chiche kuleta ne ganga ya bavubuka. Chivanga kumanya anti wanawaluwe nsanafu. Aino jira norinyamu nsanafu. Nibaku gama anti unuchaya alimu kamuladi. Lano sigalangu nywa kamuladi yoyo. Wanago yogede nsanafu. Mbuchi. Nsanafu obo otamu. Nsanafu nekuamu. Nsanafu obasu manifesto. Ena constitution nsanafu ezo kuruma. Zinegrigezi wala mpa ozu. Uli langa zituse no. Tuwa heli nawe. Alan Cruz yete gesa mlu nje Mr. Handsome. Katumofune mwana mlezi. Tulave ate abantu wabali kulugodo. Bo ensonge no wajogila kuchi. Yalu midwa kunsanafu gina tukila kusimu otubuli. Wezaku wala mpa zaku tuukawa. Wezaku tuukawa. Gapogoro na korelo saimo. Wamne dena na matanzi mwebali nyomwebali dara. Nina wano omuvubuka gwedugenda kubanga tandika naye omusajja mulabye ngadduka emisinde okuva eri okutuuka wano sebo jebaliko sebo ndi bulungi ogamba otya obulamu bugamba ki nze neeyagala baabawe bakuyisaani bamuta fightani woliya wanji sebo fightani woliya fightani woliya fightani kitegeeza ki fighter omulwanyi omulwanyi kale nkulabye odduka okuva eri otambula n'endongo yo kiki Nzo kino kyali kiroto kyange Bobo ino okubeera omukulembeze. Okay. Namuyitanga ghetto president nga njagala afuge Uganda yonna kati okay. Nkirabako. Kati ndi happy. Okay, kale ekibuzo kyaffe kigamba. Kivudde kuki bannakamwokya okulwanagana naddala mu bibiina ebyenjawulo mulwanagana ono wa kibiina kirya balwana n'ono wa kibiina ate nga muli bantu ba wansi muli bantu ba wamu kiva kuki? Tebakulimba nti bannakamwokya balwanagana. Kubanga abamu baveyo gye bavudde ne bajja bakyankalanye Kamwokya. Ng'ono sanze walwana, sanze wayomba, tusanze nga tuzina, tulaba wendongo, kati wano tetuyomba, tetulwana taata. Naye baveri bayonoone wano, ke kayimba ako kowuliriza. Oba okitegedde? Solution yali kyolowooza. Solution? Kale eyokulekera abantu ba bulijjo b'okubagana. Okubagana? Abantu ba bulijjo. Bamanye ekintu kimu, enkyukakyuka esobola. Echange esobola kale haya kale tuchi sebo je bale ko bale si obulambu gamba ki sebo binyo oje amanya bako isana amta bogere Ronaldo wanji bogere Ronaldo oza chiba oloza chiba kuchi boss kende za ko mukama wange bogere Ronaldo oza chiba kuchi omuntu abantu babulijo tanko kubagana olwe bibina Urasanga benyigira mu byobufuzi abamu tebabitegeera n'atabamu babitegeera. Wanji? Abamu tebabitegeera n'abamu babitegeera. Kaloza kiva kuki? Urasanga nga ngechegule kyabaddewo. Kiva ku nsonga lwa kuba nti oli yava butonga tabitegedde. N'ate bw'akula bwe bamunyonyola abanyi n'okutegeera. Naye ate bw'abatana bakutegeera entala zirimu empaka. Solution yeri ki? Eh? Solution yeri ki? Kyonna kyonna. Solution? Eh?
solution yerichi chibi manyebio kale chiche tuinzo kola tuinzo kola mpozi tuite Katonda yeka inzo kuyamba wanji Katonda yeka inzo kuyamba Katonda yeka kale tuwe yesala yesala kupa Katonda uri anyoru zungu tuwe yesala kale tuwe yesala yesala sine nenye Ne mukama atukume. Mukama atukume. Echo choka. Taba saja kabaka akolechi. Wanji sebo. Taba saja kabaka wanga. Awangale. Kale. Sebo je bale. Kale so nawe. Obula mugamba chi. Obula mulunji. Obula mulunji. Sebo. Bakuitani. Bamta single line. Wanji sebo. Single line. Single line. Yeah. Oli muyimbi. Siri muyimbi. Ndi muyimbi wa church wa gospel. Sebo. Kale. Hakati omulama gwa foguli dogona kulalio. Chiva kuchi. Katinga ekyeggulo ekyabaddewo ekyeggulo ekyo twakoze kiva ku ki banna Kamwokya aba omuntu wa wansi ne mulwanagana olw'ebibiina tetwalwanaganyira ekyabaddewo ejjo batulumbye bulumbi abasajja bazze ne batusalako ku balakisi yaffe ne bakola ebitajja ne balumba era kyali wange omubadde bamukubye n'amasasi oyo gwe mwalabe gwe bakubye wano yabadde alugenze era ogenda ku kigeti n'okiraba amasasi muli gali aga ne baloza kiva ku ki nze ngambo ba omukulembeze bino byakola byebiruma abayaye ngamba inaka abakulu osanga abamutume najja nakola ekintu ekyo kuba twayinza kukola kintu ekyo nga talina munene amuliwa amuli backup n'ekyo kiki yakoze kibi nnyo ani akikoze Yabadde Sipapa yaze nasalako balakisi nakola nakola oza solution neriki nze solution nje nali gambye like boba tuveeko bakole byabo naffe tukole byaffe nje solution nje solution kale tuchaine bana Kamwokya tutambula mpola bwe tukirira ate wasaidi wanaona yenga to wabucha aliyomwe yagudde osebo je bale ko sebo nawe je bale sebo obula mugamba ki obula mbulunji bakuyitani bampita justice wanji justice obuga boda yes sebo kale anti nyinzo kujira anti ngate boda si yongo ovuga bibyo kati nge kyabaddewo oleggulo olowooza kiva kuki omuntu wa wansi okulandika okwekubagana olw'ebibiina ebyenjawulo for example ng'ekyabaddewo ejjo akati nze ndowooza bano abantu ekituleetera obuzibu byanfuna bino ebyobufuzi biri bantu bangi babiteekamu nnyo sente ate baagala genda eri nabo okufunamu kati kasente ke kaleeta obuzibu okulwanagana bokka sinaki tewaliwo kirala kiri awo kyamaanyi naye nga byanfuna byebireeta obuzibu owooza solution eriki solution ndowooza kati bo nga bo kutuula ne badde emabega ne batuula ne bakkiriziganga bana b'omu nyumba emu ne bakkiriziganya ne babeera nga ekintu kyabwe bakizimba kuva ku musingi gwa wansi ne bakkiriziganya nga teri kulwanagana okuliwo naye nga bwe babeera babiteekamu byanfuna awo tewajja kubawo byabufuzi ebiri awo nga ebinaazimba Uganda yaffe kale sebo jebaleko eso ogamba otya yendi obulamu bugamba ki bulungi bakuyitani mukosi Dison wanji Dison Dison yes okolerawo Kampala Nices wanji Kampala Nices Kampala ki Kampala Nices okola mulimu ki okusimula maseti gabuzabuzemu kuzimula ki maseti gabuzabuze ku Kampala Nices kitegedde mukama wange kusimula ma site because just ma site obera muno mukama ocha ozalacho omuntu wa wansi alwana balwanagana olw'ebibiina ebibiina balwanagana jangote wano ebibiina sibitegeere ebyo wanji ebibiina byaki ozalacho omuntu wa wansi balwanagana olw'ebibiina ebibiina sibimanyi ebibiina kale wakoma mu class ki chali yo naye jautereera ochali wa chali wano public HON kale we bali waji kale kale sebo je baleko kale sebo ogamba otya bulungi sebo obula mugamba ki bulungi oza lwaki abantu ba bulijjo balwanagana olw'ebibiina nadalo nga mwoki ndowooza tebabeera bukkiriziganiza basonga buli omu aba ayagala afunemuko mu kibiina kye ate afune ku kasente kale kale okay kale tugenda mu maaso n'okuba nga ati tuli mu kalundu ke Kamwokya wano awe tuli mu kwetoloolera mpola kale sebo ogamba otya obulamu bugamba ki obulamu sebo amanya bakuyisaani amanya nze Katumba Yahaya wanji Katumba Yahaya Katumba Yahaya yes, oza ki ekireeta okukubagana naddala mu bavubuka
owekibiina ekyagundi nenaalwana n'ekibiina kyagundi owekibiina kyagundi balwana n'ekibiina kyagundi kireeta kino nti byabufuzi kuba kati tosolagamba nti oli wa Museveni kati ate n'ogenda ate mu people power kati ngene ku kitebe kyaffe wamanga kitegeeza nti oba ozze kukola fujjo era Sipapa era kanaakomawo eno tugenda muyisa luti ndowooza nnyuma Sipapa wangi tugenda muyisa luti nnyuma Sipapa eryo fujjo eryo lyatandise eryo tetujja ferikiriza nga ffe abe Abe Kamwokya tosola kuva eri mu state ate n'ogye eno Abe Kamwokya mu ghetto kitegeeza nti oba ozze tuletako bulumbaganyi biki biki kubajja n'abasirikale solution yali kyolowooza solution eriwo Sipapa yajja kukolwako ajja kukolwako akatya mu mbeera yonna gy'anaabeera jjudde mu kuba kati naffe kati twetegese ajja tusanga nga twetegese tujja mukolako kale eyo ndowooza y'abantu b'e Kamwokya and of course si ndowooza ya BBS Terefayina oba omuweereza waayo gw'olaba ku screeni yo Alan Cruz Gemanya and of course back to you Simon awamunedeana n'abatanzi. Thank you so much, Mr. Handsome Alan Cruz. Nenga we wawo. Nafuna baba simu gas video za mugoso kubakutegeza anti weta kupanga kugula wa account ezenja. Wolo bagamba ina business loan ngoba oyaka kongera mu business yo. Aba ina school fees loan nga amasomo gaguddwa ngabeta kupanga tezo mwana ku masomo tumanyi sente tezibadde tezivaye bulungi. Tujja kupanga weta ka sente genda yo. Tibagamba anti ne agriculture loan abalimi. Ensigo wetaaga okukola wetaaga eddagala ly'okufuuyira banoonye kuba ina emergency loan ng'ofunye obuzibu osobola nga banoonya kubaga amati akawunti yabagigula ku mutwalo ogwo gumugoka kati gwa beetaaga jangu kizimbe masengere kiyingire bulungi ngeyawa ettoffaali olaba BBS Terefayina tunula wansi awo mu lukuubo ojja kuba ngaolaba ki subirya mbogo wabula abo batonnajja osobola okuba nga obakole ku namba yaabwe ey'essimu erizo 781 M3420 obaziro 7020 obaziro 7020 bagamba nti fisa tereka nga bw'osiga subirya mbogo sako kali tuyanzenge katufuneko ku simu tugenda funa ntonotono mu kaseera kanenu nawe tubulire ndowooza yekumulamu gwaffe gwona ku lwairo yesawa tweche otuwe ndowooza etweche nakyo yagala okubanga otukola ki otugamba fuba okulaba nti olulimi olusabika sabika omwana yogedde ekigambo kyotusana kuyisa ku mpewo abadde eri e Kamwokya naate asinza okunsanyusa yoli atamanyi naye abantu ojja genda muggulu tulinayo kuba amasimu tufune amasimu okay erabika nga iyo wetu banange wate bali iyo tugende okay kirabika nga esimu katumba omusajja wa energizer abadde atuuse tuwe kyalooza tuve wano taliiyo kale nyongera okwebaza abaana bali ku mutimbagano mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala bataddeko obubaka bwammwe thank you so much for the love njagala mpisa obubaka buno bwamazaalibwa tukomekereze nabwo ndowooza Sharon Chanwa King agambye bwati happy belated birthday to my Christina Gold may all your dreams come true tuweereza makulu kale sebo nawe okulaba taata kakati nze bannange kyembatentisa yes sebo abo bonna atiwe tunaddukako Trisha Katende agambye nti no okay webale nnyo webalire ddala mukwano Trisha Katende nabonabona bali mu UAE mwebale nnyo okubeerako n'ensembyayo ono kubaka obwamazaali bwa Stella Batabata agambye happy birthday to these twins Kato Wycliffe and Buria Humphrey nti baba agaliza amazaali bwa malungi from Stella Batabata oyinawo amazaali bwa sirinayo kale kyebikange simu bambi right tugenda kusobola kweyongerayo maso nazo mflufunye ddala okay, esimu tuzerekeleze. Bana kuwa mkaracha. Yes, esimu tuzerekeleze mukasera kaneno. Tulaba mwana mulenzi, ha nedda. Tulaba omwami. Katumba oyo. Omwami Katumba yetesetese. Musajja wa amanyi. Musajja wa amanyi. Aina yagaulira. Okimanyi nti agaulira amanyi. Ate najja nago ku meza. Agaletira. Ayina obuchipobu. Kati akutabikira obu. Yina ina rwachi bichimo chiteka mu obuchupa. Bubu. Abujewo. Obuchupo linda. Bale mutekeyo nalebo agenda okuddawo oyo ayina kujja oyo yakanga simewo oyo. Kye kyabawo. Kye kyagaana. Mimi mujja saba sajja siwe kiri katumba. Bana. Olumba China, olumba America. Katumba oli otya munnange. Yanze ndi fit nyo. Oli bulungi. Yanze ndi. Biki byotegekedde abantu muzuku kanensonga olunaku lwaleero. Azuka nensonga bingi. Ngawo manye ebintu nga ebitambula vawo mpitewo. Ngabo waliwo olunaku olwaleero. Tusubira okubeera ne omubaka Meda Lubega Segona
agwe tugenda okutambuza na yensonga atubulire ye bwala bavaawo mpitewo nechifa mu bitundu bye ebyegusiro byakiikirira nantekateka kizalina eri abantu be bakiikirira notukubira torch woje tulaga mu Uganda mufaawo mpitewo bili abiri mugumu ngabo mulabe ebiriwo olwaleero mu byobufuzi n'ebyobukulembeze byonna we tugenda okubanga tutambulira awo olwaleero. Bwe mpulira enjogera ya Katumba ndowooza nti nawe osobola okwogerako kongaye tugeze mbugeza abatulaba kopebe yes